Yensi, buli mukozi waali, teekateeka okunnyuka kwo, kubanga bw'otateekateeka kunnyuka, bakama abo bali mu kuteekateeka kunnyuka kwo. Ate tebaagala nnyo bakama baffe bantu nabo bali awo nga tebeeyongerako. Tebakulya ekinusu. Wanyisebo. Batono nnyo. Osanga nnyo abo aba obulamu nga bwakiraba, bosi tebaagala nnyo bantu. Nina munnange yagula emmotoka agipaakinga wabweru. Bangi nnyo abo. Bangi nnyo abo. Tayagala bagirabe. Baboosi batono nnyo okuba nti kyeweeyongeddeko kimusanyusa. Baboosi batono nnyo akubuuza lwaki tozimba. Baboosi batono nnyo akubuuza naye ogattagattako okyawo. Baboosi batono nnyo akubuuza nti lwaki osula mu nnyumba y'ataano, lwaki tosooka n'osula mu y'asatu. Batono nnyo abayinza okukubuuza nti osula ludda wa. Weebale, batono. Naye ekibuuzo, ogenda kusanyusa boosi wo? Oba ogenda. So mu byonna tutunuulire nnyo enkya yaffe, ate tulwane nnyo enkya yaffe ereme kubanga yenkana ne leero yaffe. Ebyo bitandikira mu ffe, mu ndaba yaffe ey'ebintu. Tutunuulire nnyo life after studio. Obulamu oluvannyuma lwa studio tebutandika ng'olekulidde, butandika ng'ofulumya puroguramu eyo. Obulamu oluvannyuma lwa studio, kati ebyo tosobola bitegeera okujja nga naawe otandiseewo akalimu, ne bwe kaba kabaala, ne bw'oba osiise kachipusi, ne bw'oba si gwabikoze, naye ng'olina abaana b'obitandikiddewo n'oba monitoringa. Ffenna tulina okujjukiranga n'okukiteekanga mu bwongo bwaffe nti leero ndi ku muzindaalo guno, enkya siriiko. Siriiko. Leero ndi ku mulimu guno, enkya siriiko. Naye bwe naaba amaanyi tegakyansobozesa kubeerako, enkya naabeerawa? Tulina okukolerera embeera eyambadde. Nzize kukutegeeza nti neetaaga okuwummula. Abakuvumaawo. Banvuma, banvuma. Bakuyisamu eggaali ng'enjogera ennaku zino. Bajja kukuvuma, bajja kukuyita omusiru okulekawo omulimu gw'okukola ku radio ogende otandike okuba nga omonitoringa midaala gya capati. Naye gamba nti gijjo. Okitegedde. Kubanga nali ndabye abaali bansinga n'amaanyi nga tebeegobye, naye nga babagobye. Ng'ate baali b'amaanyi. Si basiru. Okitegedde. Nze yeewummuza nze musiru okusinga oli alinza okumugoba. Ng'ate w'amaanyi okusinga naawe. Oli n'aganoga ati naye yakimanya nti bagenda mugoba, kubanga obulamu bw'obeeramu buli lw'ofuluma studio bwe bulamu bw'ogenda okubeeramu olunaku lw'onaafulumira ddala studio. Ah, ng'oli wabweru. Ntegerekesa. Kituufu. Ekyo ky'oli buli lw'omala puroguramu n'odda ebbali ky'ogenda okubeera, sinakindi kijja kubeera kibi nnyo ng'ofulumidde ddala, olw'ensonga nti ne ku studio gye wali ogenda nga bakwaniriza kubanga bakimanyi ova ku manduso, bakimanyi ova ku gundi, bajja kuba tebakyakwaniriza nnyo. Kubanga bamanyi tokyalina gy'otwala mawulire gaabwe. Yensi, buli mukozi waali, teekateeka okunnyuka kwo, kubanga bw'otateekateeka kunnyuka, bakama abo bali mu kuteekateeka kunnyuka.